Abantu ba Katonda mwenna mbalamusizza nate. Olwaleero lwe lwokuna mu wiiki eno ey'okutaano mu budde buno obukulu ennyo obw'ekisiibo. Olwaleero tulaba obukyayi bw'Abayudaaya nga bweyongera, nga tebakyayagala na kuwulira n'akamu Yesu by'abagamba. Bakwata amayinja bakube Yesu, naye obudde bwe nga tebunnaba kutuuka. Kristo abagamba nti akwata ebiragiro bye taliraba kulumbe. Kyokka Ibulayimu eyali mukwano gwa Katonda naye yafa. Abayudaaya ekyo ne batakitegeera. Abayudaaya ne bateekateeka okumukwata bamuwawaabire. Abooluganda, ennaku ze tulimu zituyingiza mu wiiki entukuvu. Ekigambo kya Katonda kitwebuulirirako, kituwa obubonero nti obudde buweddeyo, obudde butuuse. Pasika ya Kristo etuuse, obulokofu bwaffe busembedde. Nyinza okwebuuza, Pasika njetegekedde ntya? Neetukuzizza nga nfuna amasakalamentu? Ebibadde binsiba mbyetakkuluzzaako? Maliridde era nsazeewo? Oba tetunnasalawo? Tusabe Katonda mu budde buno obukyasigaddeyo atuyambe, naffe tusobole okugamba nga Pawulo nti Kristo ge magoba ge nnoonya. Mbaagaliza ekisiibo ekirungi. Katulabagane ate nkya. Mukama abawe omukisa.